Abatuuzi baswa mu bibiri ku byalo bisatu mu ggombolola y'e Butayunja mu ssaza ly'e Busujju mu disitulikiti y'e Mityana boolekedde ogoba ku ttaka olw'omugagga okusiba sseŋŋenge ku bibanja byabwe. Abatuuzi bagamba nti bakyalina wa kuyita nga bakima amazzi ssaako okulimira ate nga balina okuzza abaana mu masomero. Ettaka eryogerwako liwezako mayiro namba balizingizako ebyalo ebiwerako omuli Kasalaga, Kitebere, Bulenga ssaako n'ebyalo bingi. Abatuuze abaagula ebibanja ku ttaka lino balumiriza omusika Mere George okwekubana n'omugagga Isaac Waswa ayagala okubagobaganya ku bibanja byabwe. Balumiriza poliisi Emitiana nayo okwekubana ne Waswa ne basiba ssentebe waabwe Ssekalembe John n'omutuuze omulala Bwambali Stephen abadde abasaali mu kubalwanirira baddizibwe ebibanja byabwe. Bino ebibanja byona omukyala mukadde maama wange ali myaka 8 kikino bakituta tasobola kwewozaako. Nze mukyala Chiamani, nze namugenyi Silivia, nkubira maama Judith n'abakooba y'owebyettaka wano mu Uganda ajja alabe oluzzi luno batuzaalidde kuno ku luno oluzzi kwe tukima amazzi okitegeera. Abaana baffe kati ziri mayiro 10 gye tunona amazzi. Wabadde we mayiro emu kati mayiro 10 abaana baffe bagenda kufa lwa amazzi nga tugaje lwa mugagga kutusenga kutusengulanga byalo bisatu biramba. Kati ffe tutesa ne Chiamani n'abakulu b'ettaka ne batugala tudde tugule kkubo kati yasibye Chiamani waffe n'omutuuzi omu gwe twali naye mbuno baayonoona ebintu byawatali kintu n'ekimu kyayonoonebwa mu nnimiro. Ye yatunda bibanja ku ttaka lya kitaawe kubanga oli taata bwe yafa ng'alina abaana bana. Kubana abana ti yasalamu mwana gundi muwadde wano mwana gundi wabula yalamira mwana gwono omusika ye yennyini yeekolera bibye. Awo nno bwe nsabira buli muntu yina gwe kikwatako mu ggwanga wano okusitukira ewamu tuve mu byogamba nti bano tebamanyi kibakola bano tebamanyi kibakola ki ffenna tukolere wamu tulabe nga ekibba ttaka oba ebibanja tukirwanyisa. Ate ne bakwata Chiamani ngagudde ekkubo lino olw'obulumire bwe twaleka tusazeewo ekkubo lino liggulwe abantu bagende bakimaaki amazzi. Abakulembeze b'omumityana mwenna tubakubira omulanga musitukire mujje mutaasa abantu baffe okirabisa okubolekera ekinaaba ekizibu ennyo singa tebibayamba. Tugezezzaako okufuna Waswa Isaac ku ssimu abeekubyannyonnyola ku nsonga eno wabula omukyala yakutte essimu ye ng'alaga nti ensonga zitaka lino azimanyiiko wabula naye aganye okubako ne kyayogera ku nsonga zino. Ntuuseeyo ne ndaba nga kituufu sseŋŋenge mwabakubako sseŋŋenge tebalina we bayisa mazzi ate mwasibye ne bassentebe baabwe. Maama ensonga eyo eri etya?